bakasitoma baffe abalungi, abagoberezi baffe abalungi, tubanjulira esteti yaffe empya esangibwa Busukuma na Butiti. Erina amakubo abiri, osobola okuwetera Busukuma kulida kugombolola oba osobola okuyita Kasangati na Ngabo. Esteti njoyete bulungi, esteti eri mu kifo ekiri strategically kiyimiridde bulungi, esteti erina amasanyalazi. Emabega wa Busukuma na Butiti Health Center 3 we wali estate in era nga prostitute stese ku bei eri affordable. Abantu abamanyi Busukuma bei yayo estate in tugenda kuguza milioni 2.5 5 ku 10 n'ekyapa kyako. Ekitundu kirungi nnyo, ekitundu kiri developed nga wokimanyi nadala abantu abamanyi Busukuma area. Welcome to the channel, amanya gang Alex Masaba na kugamba your senior real estate master, your property agent, your property partner Uganda. Njaa kwebaza banaganda mwina abasinzira okubanga abatweyungako oba batugoberera. Tunamuka sound ka wave empeo naisubire dubuze lijja kuba livayo bulungi nnyo. Naye njagala okwebaza abasinzira okubanga otulaba abantu abali Uganda, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kwagala real estate investment in Uganda. Waliwo kyali wange oli muwagizi wa Manu, oli akolera ku Ham Towers na Kivubo. Webale nnyo, waliwo twamiti zano ga mwami Masaba kukomerera nnyo, batulina principal tokuza babweru. Naye ngamba okay, kata ate njeri gy'oli Muganda Old Trafford ngenda kuba tukwasaganya. Naye nga abantu abali mu diaspora tubagala nnyo, abantu abali Qatar, abantu abali Dubai UAE, abantu abali Saudi Arabia, abantu abali Jordan, abantu wherever Kuwait, abantu baffe abali mu Europe mbagala nnyo, abamama bange abalungi, bataata abali mu London awo mwebala okumpagira, abamama bange abalungi ne baganda bange abali USA, thank you so much, abantu abali Canada, thank you so much, we really appreciate wherever wosinzira okubanga otulaba. Nadala gwe asalawo n'ogamba nti koyongere ejinja ku muntu wa wansi ku nkuba kyeyo muno Masaba kuhasola muno areri appreciate ze nkusuubiza I'm gonna give you the best or nothing, that is my motto. Nyenda kuwa ekisinga oba wembasi kyekisinga nyenda kuba nkirekayo. Olwaleero tugenda kusooka tuyigemu katonda kugamba nti video zaffe otera tuleta ebintu ebikwongerako. We don't talk comedy, we don't talk politics here, we don't talk anything, we talk about investment, building wealth, generation wealth. Of course you have to invest in land. One of my followers ali awo Dubai, omukyala yambuza nanga mwami Masaba walo estate generalize ye mans, I think you are watching me. Nangamba nti okay, yambuza nangamba mwami Masaba njagala kusiba ku plot, naye bazadde bange bali wala, bali mu kyalo enyo, tebasobola kujja Kampala, oba oluusi ne entambula ya kasente ako kemba njagala kusibako ndabanga yinza okubawa ebikemu. Nambuuza nti katize nkola ntya omuntu atali mu Uganda okugula ettaka ng'ate abantu bange tebaliiwo. Yes, it's a good question because I know yabuzizaayo ng'omuntu but nsazeewo okukiddamu on media such that because banyi mwinza obeera eyo nga mulina the same questions but of course answers olumu zibeere ntero. Of course now, one and first and foremost Masaba gw'olaba ku media abaalaba we ntandise channel yange eno, I started this channel in 2019 in Gandikata when I was working as a security guard. One of the reasons why I came on media, more especially okwogera ku bintu bya real estate n'okuzimba, nti nze ng'omuntu bye bintu bye nayitamu omusana tulyoka yeah, nti nze ng'omuntu bye bintu bye nayitamu olugendo lwange okuva lwe nava embale n'ezijja mu Kampala because olujjukira najja mu Kampala 2008. So obulamu bwange ntambulidde mu kuzimba, mu kupoota, mu kutunda amataka, mu kugaba amayumba, everything. Neŋŋamba can consider that experience to teach my people, to teach my fellow hustlers. Okay, ogula otya ettaka eddungi, omanya otya protein ntuufu n'etali ntuufu. Eimu yange saja ono nga njagala kutunda ttaka, njagala owulirize bulungi, but because I found where there's a problem, nemanya nti bankuba kyeyo bangi babbibwa, bankuba bantu bangi baweereza abantu sente Uganda. Olina kwegamba omuntu gw'aweereza sente mwenyini naye n'afuuka bulooka, omuntu gw'aweereza sente mwenyini n'asooka akwata sente n'aziza mu bibye n'alyoka alowooza kugwe amuweereza.
nga wakimanyi bulungi ku ekonomi yaffe ye Uganda. Kino kikubuulira amazima because nze ndi ku ground, I'm a businessman, mbaddeko n'essente ne ziggwawo. Omuntu okukwata miliyoni 5 oba 10 n'oziweereza omuntu ali ku ground, n'ogamba Masaba genda wa mwami Gundi oba Lugonvu oba Newton oba Bakaluba osasule ssente zino nga wenzi kuwadde. Ssente kikemu kye kisookera ddala. Omuntu yenna wafuna ssente obwongo bukyuka, believe me or not, mindset ekyuka, financial temperature oba money temperature ekyuka. Yukira ogenda musindikira ssente omugambe genda mu forex bill, western union, MoneyGram, oje ssente ezo, kwata ssente ezo genda omitinge mwami Masaba oba zimutere ku account ogenda kulagenda. Kati na awotufunira challenges nti kasitoweereza omuntu ssente n'aziggyayo bw'ati, because mukima bulungi nti Masaba sikwata cash, that's my business policy 2024, sikwata cash. Oba nga wetaaga service yona nkugamba siteeka ssente mu banka oba ku mobile money oba making appointment oje tukole ki, tugende tukuweereze. Now challenge weri nti omuntu gw'oweereza ssente tawulirangako n'erinnya Masaba, si nti buli omu atumanyi. Oli agenda kwebuuza weesiga otya abantu bali ku media okologana atya n'obantu besitamanyi, okitegeere? Because bali tebafaayo kumanya ani Masaba y'ani, kampuni ya Masaba ekola biki na biki. So oli wanawulira nti nakutte ssente n'eziweereza kampuni gindi, ekigenda asooka kumugira mu bwongo nti abo balabika bafere. Well, we cannot charge you because ebeera endowooza ye, but gwe wotuukira okugamba nti kankwate enamba y'essimu eri awo ka inboxing omukulu Masaba ono kamugambe enjagala kino na kino, kigeza gwe you have trust in me. Kyokola abantu emyaka ena consistively abantu b'empeereza bonna ba Bulaaya, kino kyogeranga nti Katonda. Sirina muntu wa Uganda gwe nalinguzizako okuggyako oba yali mukyalo omu yasuubula ku estate yaffe yena mayumba budaali mu 2022 November, estate eyo mwagiraba yo mukyalo yasuubula ku puti zaalinga 10 because yaja nanga Masaba nene kyoto kya kuzimba apartments mu myaka 5 naye nkoze tanamugamba okay, let us invest in real estate. Y'omuntu yakagwe n'akaguza a plot ng'ali Uganda. Lwaki nagamba saga aguza abantu be Uganda? Ekisooka batawaanya tebasalawo. Omuntu okuba kyewa aba amanyi nti kino kye kirooto kyange agenda kumanya nti okay, balance estate ebusukuma mbadde nonya ploti mu kitundu ekyo kangule abeera asalawo. Ekyokubiri mumanyi bulungi nti bankuba kyeyo tuvaliwenga nnyo time. Wenkusaba emitwalo 10 okimanyi bulungi nti Masaba tali wasa emitwalo 10, tali mukusaba emitwalo 10 gyakulya. Sente zenkusaba za mafuta na kulambuza muntu wo okay, nange kunywako mazzi ne timu yange gyentambula nayo, because you can see me naye nga behind me I have a team gyentambula nayo sikola bwomu okay. So tolowooza nti okay, bali ebiseera ebisinga bwemugamba nti mpe emitwalo 10 agenda kata okuva wanekawempe okugenda busukuma emitwalo 10. So neŋŋamba no nze kati kankole foundation yange bamanyi nti Masaba ye aguza ba Bulaaya bokka, kekubeere kuzimba nzimbira bantu bali Bulaaya, okutunda ploti ntunda bantu bali Bulaaya. Kyokola nze ŋŋamba nti w'oba olabye estate yonna, w'oba olina ekintu ky'olabye ennyumba oba apartment ng'okyegombye, trust eri wakati wo nange, we build that bond. Decision eri wakati wo munomutima gwo n'ogamba kaakati kampeereza ono omwami ssente. Oli wa ddembe, wamala okola payment okusindikira omuntu n'omugamba genda okwate agreement zange oba endagaano zange oba kale genda bakulage estate gyenguze, because buli ploti buli estate ebaako sketch number ne ploti number. Kati onoogamba nti njagala kuya busukuma, ngugamba Masaba mpaayo ku sketch y'ebusukuma ndabe ploti ki eriko, wetunaamala ogamba nti nsimye namba 15 okay. So wegamba simye namba 15 ku gavumenti, kale sasulako bukingako ne ssente z'olina oba tukaanye payment method, kugambe sasulako ssente bweziti nkuwadde banga bweriti omaleyo balance. Ndowooza basi onulewe gy'osobola okubanga ozimba trust oba okuzimba obugagga bwo nga weesize kampuni ya Masaba & Sons. Nakugamba sajja wano kukola ssente najja kuweereza bana Uganda, because ssente mugenyi leero esobola okubaawo enkya n'etavaawo, naye erinnya lyo erinnya lyo liba lifudde kizibu nnyo okuliiza engulu. Nze erinnya lyange ndisitobedde, ndikoleredde, mbonyebonye buli kimu haso yonna ngiyiseemu. So that's why we stand on the truth.
sinza kuja wano nena angetaka ngachimati ziliko inkaya na because at the end of the day my name will be tarnished. So manji naze mganda wange woboli ya Bulaya trusting ama servant sons tugenda kukolera ebintu ebiri mu makuba amatufu tugenda kuguliza amataka galo nze byapa bingi byenina office yange ndagano nyingi zenna mu office yange na kugamba ndiyo mu kuba bloggers ababa brokers e Uganda abasinga okuguza abantu abali e Bulaya nange nemanyi because bebantu abambezawo bebantu benyimiridde ku era singa nali muyaye erinya lyandibadde lyafada subira nkuzemu. So olwaleero tuli busukuma abantu abatamanyi busukuma ekiri mu NASA na municipality wa Kiso district. Busukuma is very developed guys. Wano wetuli wano manyi kati n'ettaka lyenyine lyafuuse kizibu abantu bano abalina amataka bano abasalako ettaka lyafuuse lizibu ntina okugenda okufuna because abantu basubuddewo eka ssatu eri eka emu waggulu oli yagiguliddewo yonna okuva eri waggulu so kati eno wansi tunawo eka bbiri kitegeeza weziba eka bbiri tuba ne plots ezisuuka mu 16. Okay, so market value ya busukuma wano twandibadde tukuguza emiliyoni nga asatu twandibadde tukuguza miliyoni nga asatu atano ku 10 but ffe twagambye no katutule tusabeko bannaffe ba hustlers naddala abeegombya ekitundu kino tugenda abaguza miliyoni 25 naye nga plot strategically zirimiridde bulungi ekubo estate eno eri mu kitundu kye tuyita Busukuma na Butiti Health Center 3 emabega w'eddwaliro lyenyini ndoza kandi kusikire nako eddwaliro liri oliraba liri mu red awali transformer lyeri eddwaliro lya Nabutiti Health Center 3 up there to now estate z'amaanyi enungi enyonyonyo side yawo tunawo estate z'amaanyi enungi nyo ziyimiridde bulungi nyo so an estate ina makubo abiri tuene ekubo eriva ebusukuma wali ku Gombolola nwabeera n'ekubo eriva Kasangati ku Kyabyesige wona obeera otuuse esuubira ekitundu kino okimanyi bulungi nnyo naddala abantu abakozesa Gayaza Road oba Offs Railway Road so estate yino mpya nnaku z'omwezi ziri 13 tuyinza ogiteekayo nga 14 naye nga manya nti estate twagisabukuludde mu May mukwano gwaffe atuuliza nabagamba nti Uganda ndi omu ku ba brokers oba brokerage partners oba company kuleetera real estate oba estates tempya almost buli lunaku wesitaba buli lunaku kitegeeza nti mu wiiki tujja kuleetera estate empya mu bitundu by'enjawulo so kati ekubo liraba amakubo g'ekyapa ziba futi 20 ndezo lwo ziraba kati wano plots ziba ziyimiridde wano wano wawakirira 5 eno 10 estate nungi nyo guys and jukira for ogula poloti kampuni yo kana ogambe Uganda ebikola eya Masaba & Sons because ndi muzimbi nina architecture department nengamba atero akisibawa plan y'enyumba yabwerere because ekimanyi nti with time omuntu wotuukira ogula poloti obeera ne dream eyokuba nti ozimba so fashion z'amayumba zonna z'omanyi zowetaaga nze mbirina oba oyagala hidden roof oba oyagala mwamba oyagala bu design obuliko ife ababirina okay so ogula plot tukuwa plan y'enyumba yabwerere gwotugamba bugambi nti eno plan gyenjagala aba kyekiroto kyange ekyenyumba nze neekola ki nenjikukubira ku bwerere okay such that nawe nokola ng'ogamba okay ekiroto kyange kijja kubeera bwekiti na bwekiti kijja kunetaagisa sente bweziti na bweziti amasanyalazi weegali asaagala ate weekwase nti amasanyalazi tewaliwo amasanyalazi weegali so ndoza olina kyoyizeemu but I continue requesting you if you new a follower just subscribe tuweze emitwalo 5 such that tukuza real estate mu Uganda ate tujagaza n'abantu abalala abali mu diaspora anamu abali mu Uganda ng'oluusi unabyoyagala okuyiga tuleeta ebintu bingi nnyonyo obugagga bwesibo buli mu real estate estate eno nungi nnyo kwogwa omuntu ayagala okuzimba ennyumba yo eyamaka oba kye twandiise family house eri ku kasozi eyimiridde bulungi nnyo
poloti ziri strategically ziyimiridde bulungi nnyo era asuubira abagenda kubeerako mujja kuba neneba hudunga namwe yeegasa because nagamba nti toli muntu agula poloti ya 5 ku 10 bw'ogenda kuzimba nyumba ya bati lyero tataliyo okujjako okwonoona estate za banno kiki ekikuzimbisa ebati lyero ku ttaka lya kyapa ekkubo ddungi nnyo ngayimiridde bulungi nnyo so bwetutyo tulabise naye nga bannayuganda mwongere okwetana yali estate weno estate westi n'oba toyagala kuzimba eno wano we wantu wooteekawo sente zo nomanya nti mu myaka ebiri wemba njiziza ku katale eteeka sente zo azigenda kuvaayo nga tewali nakwesikamu ekirala nti ffe nga Masaba Nsanzi tutwala obuvunanyizibwa okumanaginga properties ez'abakiransi baffe abo abali mu Uganda n'abatali mu Uganda mu especially wootukwasa n'ogamba mwami Masaba nze nguze naye siriiwo ettaka lyo tugenda likuuma bulungi nnyo oba oyagala okulimirawo oba oyagala okuba bulooka oba oyagala okuzimbira n'oba tuliwo yonna tujja kubikola bulungi nnyo so bwetutyo wetulabise omuti gw'amasanyalaze kugwa ogulaba bwetutyo wetulabise olwaleero tubadde busukuma na butiti Kasangati Wakiso District Nasana Municipality wotembasinga naye Masaba Nsanzi beera simanyi kyoliko naye nga tandika n'ekyo kyolina osobola okubanga nawe otuukiriza ekirooto kyo kamberekereze saba Mungu abankuumire nga mwongere okutuukiriza ebirooto byamwe.